Zungu Sakira, nikuzaba na mumpisa nokuwa bangula kubula mbwensi. Tuina basomesa abatende kwa bulungi. Inaba ina buli kimu omwana we yalyetaaze. Ebisale byaffe bitono ddala tusangibwa nyenje mukono. Okumanya ebisingawo tukubira ku 0708 19 68 44 oba 0708 77 14 51. Aksa Muslim Nursery and Primary School yelisinga mukono. Olusubi olufukuka tebikyakole mawulire kati mu ggwanga okubuulirira kuno kumakya mu pulogulaamu etuyomukeize rezatlaizi bano bakyasinze okukola ebizimbisibwa ebiri ku mutindo basangibwa kajjansi kilomita 14 okuva ku luguudo lw'Entebbe bakubire ku nooti 7727 nooti 255. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبول يا كوكما جام عبد الحميد كزيتم سينزال عند جمانيا عند دي نمكاد في الشيخ محمد لوكولوبي من نبتام بلا سالف النبض زين زتولي مو بلي مو تاتيجرا بلوجي نورجو تشالي كعيسى متواني ومريم yajja ebyafaayo bitandikira wa era nebaza nnyo mukadde waffe eggulu yatandikidde dda n'atulaga n'obusajja buno bulina obusa obutono akanti buno bwava wano buno bwava gundi buno bwava gundi abatuusa ku puroguraamu eno yaresaclase Uganda Limited banonno we bakyasinga okukola ebizimbisibwa ebisinga okuba ebirungi obumooli bricks and fortiles ez'omulembe amategula ga lwetsa tegakaddibwa myaka 12-13 oyozaako boza negaddayo mu bupya basanga wali kajjansi kilomita 14 ku luguudo lw'Entebbe essimu eri 0772-275. Mukadde wange kamusabe tugende mu maaso insha allah. Bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wakafa bihi ala ni'ami wassalatu wassalam ala rasulika wa nabiyika muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza akoze enteekateeka tubiranga alhamdulillah banabutambala ababiri safi ne supa afe tuli wano mu kaseera kano. Mukama waffe oyo Allah subhanahu wa ta'ala ayina enteekateeka ye enywevu eri ebitonde bye. Akola ky'aba ayagadde aye tayina kimulemerera. Nolwekyo banemba kutira okutya Allah subhanahu wa ta'ala okumweraliikirira ennyo naddala olunaku lwe tugenda okuyimirira mu maaso ge okumwegendereza ennyo kuba buli kyatulagira okukola kibeera waggulu wa kutegeera kwaffe era bakakensa abaffe bagamba nti ashari'atu fauka al'aqli shari'a yonna eri waggulu w'amagezi gaffe tosobola gituuka wabula kola olw'okubanga Allah yakigenderera alabe engeri gy'okola ekiri waggulu w'okutegeera kwo alyoka akuwejjana naye ng'ogamba nti nkikola olw'okuba ndagira ye yantonda. Tulina okumwagala mukama waffe oyo kubanga bw'omwagala ojja kukola ebyo byatulagira okukola atolekeyo byatuziiza. Mukama waffe ono Allah subhanahu wa ta'ala gwe njogerako ayagala nnyo abantu ab'amazima ayagala nnyo abantu abeesigwa ate ayagala abantu balamu ate era ayagala nnyo abagumiikiriza. Ebyo ebina buli lw'obikwata n'obinyweza ensi eno tesobola kulemerera. Oba oyagala buuza oyo yali abisudde agenda kukubuulira embeera gy'abeeramu. Bw'otaba w'amazima abantu bakudduka. Bw'otaba mwesigwa tebasemberera ddala. Bw'obeera omuntu mulamu nga basembera nga baleeta ebintu ate bw'ogumiikiriza oba otambulidde ddala mu nkola y'obusiraamu kubanga n'obusiraamu bwennyini Allah yabusonseka mu bugumiikiriza mwabujjaati n'abutuwa. Ebyo nga mbimaze tuli mu kaseera nga obusungu bwa Allah butandise okulingiza kubanga olunaku olwo olujja mu maaso lujja kuba lwa mukaaga olw'25 omwezi ogw'12 December buli mwaka. Obusungu bwa Allah abusembeza lwaki olw'okubanga waliwo aboogera nti olunaku olwo Allah lwe yazaalirako omwana ekitali kituufu n'akamu. N'olwekyo kye tuva twagala eno ng'olunaku olunaatera okutuuka
tubenga tujja tubasembeza mpola mpola n'obusungu kubanga bw'otunuulira transport ekijirinyisa tokiraba wabula olw'obusungu bwa Allah buli omu anyiigira munne n'agamba nti wano tubadde tulayira gumu kitundu kati yeena ate n'ono naye n'azimuweera mu busungu n'agamba nti wadde ogambye nanja kuzikuwa kakati obusungu buyitirivu bw'ennyama agirinyisa owaaki gw'obadde olowooza nti obusungu Allah kujjulula bantu obusungu bwa Allah Allah abuleeta bw'atyo buli kintu n'ekipaala naye erinda olunaku lujja kuba lwa bbalaza ennaku z'omwezi 27 ojja kulaba ng'oli ebisala byokka ng'ate akwegayirira n'okwegayirira naga nti kati gumu kitundu kati obusungu obwo tubugenderere nnyo bwe bunakkwata ojja kuba olabye olunaku olwajjo twatunudde gye tuva nga Allah yasooka n'ayawula Adamu n'ayawula Nuhu n'ayawula abantu b'omulembe gwa nabbi Ibrahimu n'ayawula abantu abaliwo mu kiseera ky'omusajja oyo Imran ate ng'abaawula ku bitonde byonna kufa abantu abalala ffenna naye n'atugamba nti dhurriyatan ba'duha min ba'd buli bamu banda ya nakalama buli bamu abamu bava mu bannaabwe naga nti wallahu samiun alim ekyo Allah yakikola olw'okubanga awulira nga talina kyonna kimuyitako mu kuwulira ate alimun mumanyi talina kyonna ky'atamanyi ne tulaba ng'omukyala ayitibwa Hanna yafumbirwa omwami ayitibwa Imran ne balwawo okuzaala okutuusa omukyala oyo yatuukira ddala mu myaka 8 ng'ate omwami ye wa 9 kuba mwakafaananyi k'olwaleero naye Allah subhanahu wataala n'ayanukula okusaba kwabwe ng'ayitira mu kwegomba kw'omukyala nga yeegomba akanyonyi ke yalaba nga nako kabuusa omwana n'aga nti Hanna waabwe ngandabye Hanna ye aniti Hanna waabwe ngandabye nennemu okubeera nga akanyonyi nange mbuuse ku mwana Allah n'ayanukula ate ng'omukyala oyo yali amaze okubuuka akaguwa k'okuzaala yali akabuuse kati Allah n'amuzzaayo mu reverse n'addamu n'atambuza amalala yagenda okumaliriza ng'akagere akakoonye bwe yakoona akagere n'ategeezaako ono munne naye bwe yamutegeeza n'agamba nti kale katulabe ekinajja ekyajja lwali luntu ne lumala okulabika Allah n'agamba nti mu myezi 2 gyokka gwe Imran nkwetaaga kiseera kye kiweddeko tojja kulaba mwana oyo gw'ogenda kuzaala naye yajja kuzaalibwa maama yajja omulaba gwe tojja kumulaba kuba nnyina kyenjagala kubanga Allah yali ayina kyayagala ono taata aleme kubaawo Hanna agenda okuzaala ngalitaliwo ate nga kyekyali ekirungi kuba Allah buli kimu akikola perfect kakati ng'ajjawo Imran bwe yajjawo Imran nga bana abantu kuba Allah buli lwajjawo omuzadde omusajja waliwo abantu abasembera ate ne bagamba n'ogga nti oyo kizito oyo tugenda kumuweerera naye ng'ate taata abaddewo nga batunula kati naye kye yakola kati Maryam ono omukyala bw'amala okuzaala abantu baakuŋŋaana awo twakomye ejjo abantu baakuŋŋaana nga baagala balabe ku mwana wa Imran yali omusajja omulongoofu nga talabye ku mwana bwe bajja bwe bati Allah n'abawa ebiteeso ne bateesa ne bagamba nti mumanyi tye Hanna ono yeetaaga kuyambako azadde omwana ng'omwami afudde omwana azaalibwa nga mulekwa tumuyambeko okumulabirira abasajja abakulu ne bakuŋŋaana naye laba ekiteeso kye baateesa ne bagamba nti kati kye tuba tukola ntie tunoonyeyo omuntu anaamulabirira baagenda okubuuza nga buli muntu akola ati nti nze ne babeera bangi kati bwe baabeera abangi mwaba abajja n'abaawanika omukono mwajjiramu nabbi wa Allah ayitibwa Zakariya. Zakariya bw'ajja ate nga Zakariya yali musanji wa Imran kubanga ye yawasa Ashiyao bali gwe bayita Elizabeth yono Imran yawasa muganda wa Hanna nga bamuyita Elizabeth oba Ashiyao kakati n'abeera musanji wa Imran ndowooza kiba kitegeerekese kakati agenda okujja n'ajja mu kifo ekituufu nga kumpi ye ono omwana Maryam amuyita muwalawe nga Maryam ayita ono taata kakati ne bagamba katukuba akalulu omanyi edda baakubanga kalulu akalulu kitegeeza nti Allah yagenda okusalawo
kubaba kakalubya nnyo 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 era kye baakolanga baga nti aha abagenda okwetaba mu mpaka be bali watulondeko anaalira omwana kuba muzenga muli bangi nga bakwata ekkalaamu enkalu pensil ndo zaffe bwe twaziyita zimpulira bano bagamba penso naye ffe twagamba nga pensil kakati nga bakwata ekkalaamu enkalu nga basibako amannya Kizito, Zakaria, Lugoloobi, nga bamaliriza nga bagamba tugende ku mugga River Jordan gukka busibwe guti nga bagamba tugenda kusuulako amakalaamu gano naye ekkalaamu eno erezisitinga n'etagenda nga yawangudde akalulu Allahu Akbar bagasuulako lumu bwe bati bepa amakalaamu amalala gonna ne gakkirira eno emu yasigala edda bweti mabega bagenda ogiggyayo bati nga Zakaria olaba Allah kyayagala Zakariya ye yawangula akalulu ne bagamba nti ogugumu baakakubanga emirundi eki esatu ye tojjukira edda naffe bwe twagamba nti kaneemu kanabbiri kafumba omwanyi kattakonkome malangajja kanaggwala ofumba otya ku lujjo si bwe twakola kati nabo baakubanga akalulu kati bwe baddayo ne bagamba nti ekalamu kati zino enkalu tye era zitugenda okukozesa tutekeka amannya Steve kyokka ya Zakariya yo weeri ziri zaagenze nga baga tugenda ziteeka mu mazzi amabisi naye ekkalaamu eno ekka wansi ku ntobo akkalaamu ogiteeka waggulu weeti n'esinki nga kiba kizibu okugyako ng'ogisibyeko ejjinja ate ne bw'ogisibako ejjinja era eyagala bwe baaziteekako bati ya Zakariya baagisanga wansi nga zino zifulootinga ku ngulu ne bagamba nti egyo ebiri nga wadde awangudde naye tukamaleyo yavadda Allah yaba asazeewo kati nga bakwata ezaabwino nga bateekako era amannya nga bagamba tugenda ziteeka mu mazzi agookya ekkalaamu eyaabwino bwegisa mu mazzi agookya esaanuuka ne baga twagala tulabe eti esaanuuke endala zonna ne zisaanuuka era eya Zakariya ye yasigalawo ne baga nti Zakariya akawangu bwatyo amangu agonga maama w'omwana amaze okumuyonsa kubanga obusiraamu bugamba nga tekiri mu Qur'ani a'udhu billahi minashaitaani rajim walwalidaatu n'abo be nateeka amabeere ku kifuba yurudhina auladahunna bateeka concentration mu kuyonsa abaana baabwe haulain myaka ebiri kamilain emijjuvu liman arada an yutimma arradaa eri oyo yenna aba ayagadde okujjuza okuyonsa kuyitako kwa myaka emeka kakati mukyala bwe yamala okuyonsa hanna emyaka ebiri n'ateekamu emirala ebiri onaasobole okubeera nga bayinza omulabirira nga ne bwe bamuteeka mu kasente asobole okususa eryemu kakati nga bagamba nti Zakariya gwe wawangula wuuyo muleere kasa maama amaze omuyonsa ate kategeeramu Zakariya ng'akola akasente ng'ateekayo omwana muwala baagala bamulabirire nga talina kimutawaanya kyonna eyo endabira entumala tugifunako wa naye bwe baamuti bwe yamuteekayo Zakariya ng'afuna ebisumuluzo yasibawo yaleeta n'ateekayo ekyokulya afuluma n'akomawo n'aleeta ekirala kumbe Allah kyayagala ayagala Zakariya amulabirire ku levo ya wano ate Allah amulabirire ku levo eya waggulu kati nga ono singa Zakariya aleeta energy giving food ate nga Allah aleeta bodybuilding food nga kiwedde kati ono bwe yatwalanga energy giving food yagendanga okuyingira ng'ate asanga omwana omuwala ali ku bodybuilding food nebimutabula n'agamba ani apenetrating ono n'ayingira wa kyava agamba naye lwaki mbuuza abalala ng'ate ono yennyini abirisiivinga waali kyekino Allah kyatugamba wano audhu billahi minashaitaani rajim Allah agamba tikulama dakhala alaiha Zakariya almihrabu buli Zakariya lwe yayingiranga eri omwana omuwali oyo mu kasenge ke yateekawo mulabiriramu wajada indaha risqa yasangangayo ekyokugabirirwa qaala kwe kugamba nti ya Maryamu naye Maryamu ggwe anna laki haatha njagala ombuulire
apple. Eh? Izo zi apple zensangawa. Zivawa. Omwana namuddamu smartly. Kalat, huwa min indillah. Laba omwana asomesa nabbi. Omwana omuwala kati yasomesa nabbi. Huwa min indillah. Yevuddeni eri Allah. Inna Allah yarzuku man yasha'u bighayri hisabi. Kitegeere nti Allah agabirira agw'abayagadde awatali kubalirira ddala. Zakariya bwe yamala okulaba ekyo, yategeera nti ono omwana mwagalwa wa Allah. Era Allah kyova olaba wanaatugamba nti hunaalika daa Zakariya rabbahu. Zakariya n'agamba nti nange ne ashyau tetunnazaala ku mwana, kantekeyo okusaba kwange, nga nsaba olw'okuba ndabirira omwana omulongoofu. Nga Zakariya ateekayo okusaba, wulira bwe yasaba. Kala Zakariya, Zakariya n'agamba nti rabbi, mukama wange, habli, kusabompe, min ladunka, okuvira ddala gy'oli, dhurriya, mumpe zadde, twayiba nga ddungi, innaka samiu duai, gwe owulira okusaba. Zakariya olwateekayo olw'okuba si gwe tugenda naye, katukkirize nti omwana yamufuna. Twagala concentration giteeka ku ono Maria. Mariamu maama we yali yeeyama ng'agambye nti omwana gwe nnaamuzaala nja kumuteeka mu muzikiti aweerezeemu. Okuweereza mu muzikiti Sheikh Abdul Hamid kulungi naye abantu tebakimanyi. Waliwo omukyala yali alabirira omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Madina, eyo gy'omanyi obulungi. Naye omukyala oyo yafa nga Nabbi taliiwo. Bano ne bagenda bamuziika. Naye Nabbi baamugaananga nti bannange, bannange, yalaba nnyo okulaba ng'omukyala oyo afudde. Era ddaaki yagenda n'amusaalira. Ekigambo naye bye tusinga okunyooma. Muntu omulabawo ng'alabirira mu muzikiti oli n'anyooma oyo n'akamala bati, "Bwe, girooti, girooti." Naye oyo wa muwendo. Nabbi n'agenda na, Naye bano abantu beeyamanga nga bamanyi nti ekyo kya muwendo. Omwana okugenda n'aweereza mu muzikiti. Kakati Mariamu bw'amala okuweza emyaka, bagamba Zakariya yamulabirira apu ku myaka giri, gye bagamba nti muru auladakum biswala wahumu abnau sab'a sinina, mulagire abaana bammwe okusaala nga mulondoola nnyo emyaka gyabwe bwe baweza emyaka musanvu. Wadhuribuhum alaiha jayakasanyu, okubemu mpola mpola etali nkuba ya kunuhula. Omukubemu ku buswanyu bwaba tasaala idha balagu ashara, senga weze miaka, baweze miaka emeka. Wafarrikuhum fi madwaje, yawula abaana abo abalenzi basule bokka n'abawala basule bokka. Eyo nteekateeka ya Busiraamu. Kaakati ono amututte ku myaka musanvu, maama we baamumuddiza n'atwala muzikiti. Omwana Mariamu n'atandika okulaga abo banne abaali mu muzikiti nti ate ye wanjawulo. Allah akwata omuntu we n'amutandikira eno wansi ng'amulera, ne mulowooza nti amaanyi gonna g'abazadde, naye ng'ate Allah muhali mu ngeri eri special. Kubanga Mariamu yazuukuka ng'ekiro n'asaala, kubanga ali mu kiseera we bagambira nti omwana mulagira akole ki. Naye yayimiriranga bw'ati n'ebigere ne bizimba. Abavubuka ababiri abaali mu muzikiti, kubanga kino kyali tekisangibwa, tebaateekangayo mwana muwala, era buli eyateekangayo ng'ateekayo mulenzi. Naye olw'okuba Hanna yali ye, yagamba nti inni nadhartu laka mafi batwani, ayi Allah neeyama gy'oli kino ekiri muntu mu lubuto lwange muharrara, ng'ajja kubeera mwana ng'ajja kuweereza mu muzikiti. Fatakabbal minni, kusaba ayokkirize Allah kino kye neeyamye. Era bwe yamuzaala wadde nga muwala yamuteekayo. Abalenzi bali ababiri, Yusufu, Joseph gwe bayita Joseph, ne Harun nga naye yali omu, ng'ate Haruna yali mwana wa taata wa Hanna omuto. Bwe baalaba ng'omuwala ababbako sho, omu ku abo ayitibwa Haruna ne yeesowolayo, n'agamba nti bannange omuwala ontajja kututwalako buyinja. Naye n'atandika okuyimiriranga ekiro n'asaala ebigere ne bizimba.
okutuusa Maria mu yatuuka mu myaka 11. Kati olw'okubanga bbe enkula yaabwe ebannyango, Mariamu agenda okulaba ng'amalala gamutandise. Amalala ne gajja. Amalala bwe gajja, omanyi omuntu bw'atambuza amalala, ebigere tayinza kutabikoona. Kati n'akoona ebiweka, ha, nebimutabula. Akagere n'akasibako pulasita. Bwe yagiranga, oluvannyuma lw'ennaku Allah z'amugeredde, n'akabikulako bw'ati nga kateredde, n'agenda n'anaabawo, n'akatereeza, ah, n'akomawo. Eyo luutu emu. Omanyi batugamba, bakakensa, nti buli mukyala yenna, Allah amuwa 400. Obuyinza okujjuzaawo. Amuwa amagi. Buli mukyala. Ebikumi bina. Buli mwaka afulumyako amagi 14. Kati gw'ojja kuddayo bali naawe ali eyo. Omwaka afulumyako 12. Kasita atandika okutambuza amalala. Tambuza 14. Kati 12. Emirundi 3. Gabeera amagi 36. Kati awo nga ali kalewerebwe, amagi ganaatera omuggwamu. Akaseera bwe katyo naye nze sazze kuyirimula nazze kusomesa. Akaseera bwe kaba kaweddeko, tuyinza okukoma. Kubanga gwe kontrola. Kiri kitya? Kikyayi. Bwe kiba nga bwe kityo, mukyala wange ajja Farida Lugoloobi, munnange nkutumidde nnyo. Ate era n'akalabo ngenda kaleeta. Nina okuleeterayo akalabo. Kalinde nzija. Nina okuleeterayo akalabo. Sheikh Muhammad Kizza Kasule. Wandege yasebo ne maama w'abaana. Mwebale kulera. Ajja tiruka ya Musa nkutumidde. Bananga abalala nga siwamu. Mwenna mbatumidde. Katulabagane nkya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebaza nje mukadde waffe Sheikh Muhammad Lugoloobi. Olw'omusomo ogwo gw'atusomesezza. Nga sinnaba siibula.